Mbalamusizzaako nnyo bannansi mujebaleko gyonna gye mutuusaako engalo. Mujjukira ekifaananyi eky'omuvubuka eyali ayambadde akakookolo n'amaloboozi poliisi ge yatuwa nti gano ge gaali ag'omutemu eyatta abaagalana David ne Debola Mutaaga abaali abawummuze abajja mu Uganda ku retirement okuva e Switzerland. Ekifaananyi ekyo nkimanyi muli fresh era mumanyi n'amaanyi ge twateekawo okunoonyereza. Kansinzire wano okubategeeza nti sikivangako era nnyinako wentuuse. Neebaza nnyo abantu mwenna abankwatiddeko mu ku-identifying eddoboozi ssaako n'ekifaananyi. Nnyina wano ekifaananyi sigenda kusooka kiriviiringa naye nkusaba nti waliwo Munnayuganda nga naye abeera Bungereza eyayisibwa mu mbeera y'emu era ne bagezaako n'okumutemula. Yampeereza ekifaananyi ekyo n'aŋŋamba nti okusinziira bw'azannya amaloboozi okumala wiikisi nga 2 ajjukidde nga gavumenti abasajja abamafiya abali mu State House nga baagala okumubbako ettaka lya maama we erye baazuulamu ebyobugagga bamusindikira omuntu eyali ayogerera ddala ng'oyo amutemule. Munnayuganda ono tugenda bikwata kimu ku kimu, saagala mpaayirize era saagala nkole conclusion naye yankubira nanzitottolera obuvundu obuli mu State House, engeri gye bajja battamu baganda be mu kwekobaana n'abatono ab'ekika be yaleka ene Uganda, ne bamusibiranga mu maka ge, ne baagala omuwambako ettaka, ne bamutwalako bamuwambe mu kizimbe ekimu ekya ministry emu, ne baagala n'omukubirako amasasi ng'enkwe zirimu abasajja ab'omu State House ne baminisita ng'ekigendererwa baagala omubbako yiika 7 zalwanirira. Mu programu eno mwe nafunye ekifaananyi ekyo mbasaba mbeegayirira buli muntu ali e Bulaaya wuliriza programu eno ogenda kukakasa nti ababbi abatemu abatugumbuzi nga baviira ddala mu State House buli wooli baba bakulaba buli kantu ke waleka mu ggwanga kasita bakitegeera nti ofulumya eggwanga nga batandika okukafuufuza bakabbe bakatwale mu lukujjukujju ate ggwe nga batandika okulondoola bakuteeka ku ladda zaabwe. Olunaku lwodda mu Uganda baba bakimanyi ogenda kujja ddi otuuka ssaawa mmeka era ebiseera ebisinga bwe kiba nga kye bakubbako ky'amaanyi bitya bakutegekera abatemu. Omukyalo ono gwe ngenda okubateerako mu programu eno ngenda gikutulamu ebitundu 3 mugigoberere, saagala kuwaayiriza. Agamba nti bwe yawuliriza eddoboozi nga abaagalana bano bamaze okuttibwa ye yakimpeeza nanga yongera okunoonyereza ono omuntu y'ono muntu kyoyo byo byonna byogenda okuwuliriza. Njagala osseeko amatu go owulire abantu bwe bakwata omuntu ne bamutta olw'ettaka lya kitaawe oba era ettaka ly'ekika ne bamusimira mu ttooyi ne bamuziika, ate abaamusse bennyini ne beetaba mu kumunoonya, abaamusse bennyini ate ne beetaba mu kumuzuula, abaamusse bennyini ne beetaba mu kukwata abaamusse kyokka nga be baamusse, abaamusse bennyini ne beeta ne bagenda. Kati ssaawa eno obunkenke obuliwo bw'abantu abali mu gavumenti mbasaba muli babi nnyo. Buli muntu ali e Bulaaya bakulaba ne bwoleka kayumba waliwo ayagala okukabba kati bakulinda ku kisaawe oba ewantu wonna wooneetooloolera bakutte boddiiru yaabwe eyitemu. Kyeva olaba mbasaba sigenda kupapirira nga mbawa programu eno newankubadde ekinyusi kiri ku muvubuka gwe mbadde nnondoola nti gwe baatulaga mujja kusinzira omwo mu concluding kubanze siri investigator wa poliisi muwulirize ensi bwe yavunda. Programu eno ngenda kugiteekako kati muwulire ebintu byonna nga bwe biri, naye nga sinaba ekyo mbajjukiza nti gwe bw'obanga mu butuufu owuliramu enkenyera amagye poliisi abanoonyereza tebikyayamba kubanga ne mu sitole gye mbateerako kati erimu abalamuzi abeekobaana n'abanene olw'okubanga bazudde ebyobugagga eby'omu ttaka mu ttaka lyo ne baagala oddikubbako n'olema
ne baagala okutta n'olema, ne baagala mugabane nakyo n'okigaana, kati ne basigalira gumu okukusibako emisango, okulondoolanga mu drone, nga buli woolaga oyina ayagala okuwa obutwa, ekawungeezi oyina ayagala okukuba amasasi, ekawungeezi drone zibuuka ku nnyumba yo. Story eno egenda kuba mpanvu naye mugenda kugiwulira. Buli omu nkusaba baako ky'ogijjamu. Bw'oba weekengedde kozesa abakazi bayita abakooki, bali ku 0750 bano abakyala abakulu abo ab'ekkooki basobola okukuyambako ne bakuwaayo obukuumi. Sikugamba nti tojja kufa, lubalembera n'embiro kwoteeka. Bakubire ku 0750 weyeetaaga obukuumi ku bibanja, ku ttaka, ku biki, naawe kennyini generally oleme kufiira mu kavuyo. Ennamba eyo 0750 gy'oba okuba. Bannaye empuliriza ebintu ate bannayuganda mwebale ku neesiga. Kati n'eno story katugigendemu mukakase nti abantu abatufuga babi nnyo era tebeesigika. Nalongo Nsaasire, mbadde ndi mukugamba luli naye nga essimu siwulira bulungi. Kaakati kantandike n'erinnya lyo. Nze amanya gange bampita Tusime Christine mu Uganda, nasigaza amanya gange naye kati gankuba kyeyo. Griffin is my marriage name. Kakati nze ndi nkuba kyeyo, mbadde nawangalira mu United Kingdom. Najayo 2023. Kati nembeera nga ngenda backwards and forwards, nga ngenda Uganda buli mwaka okulaba amaka gaffe n'amaka ne wa maama n'ekibanja kyaffe gye banzaala, era mbadde ngendayo nnyo n'abatuuze bonna bamanyi. Naye kati abantu from nowhere baava eri ne bawandiikira omusajja brother wange gye yaleka ekyapa ettaka ly'abazadde bange 72 acres point 2. Taata wange ekyapa kiri mu manya ga brother wange Abel Rovolo Tusingwire, naye simanyi ekyapa ekyo kyagendamu kitya. Kwegamba ettaka lya family liri luddawa, so kompe directions weriri. Kanungu district, Chihanda parish, Ibalia Sero. Kibalya Sero. Chairperson waffe bamuyita Tindimwebwa Jessica. Katoyo Tindimwebwa Jessica yeye kubagana ne muganda wange. Kakati ettaka lyali lya kitammwe. Ettaka lyali lya kitaffe. Nga lyenkanako obugazi bwa acres 7.2. Nkutegedde bulungi. Mama wange yazaalirawo abaana 10. Mama yazaala abaana 10. Kati mmwe muzeeyi okulifuna muzeeyi yasooka kufa. Muzeeyi taata wange yafa 1994. Mama wange n'asigala mu kibanja. Kati mama wange bwe yabeeranga ng'akula ng'akadiwa. Abantu ne batandika okumulumba mu kibanja nga bamutuga nga bamukuba, nga nze nali maze okugenda bweru nga muweerezako ku kasente. Kakati ne ngamba brother wange gwe baali bayita Bende David. Ne musindikira sente through Western Union. Napangisa ennyumba e Kampala Rubaga Road. Najjayo mama wange n'amusengula n'amuleeta e Kampala n'amuteeka mu nyumba
n'abaana bange gye nali nabaleka n'abajayo n'abaleeta ne babeera ne maama. Ekyali kituza maama oli ali ttaka ekibanja kitaawo muleka. Yes, lyali ttaka. Kaakati muganda wange n'asigala nga alabirira ng'agendayo mu kibanja. Nga maama omulese Rubaga. Nga maama mulese Rubaga. Kati ekiseera kya muganda wange n'afuna omupakasi n'amuteekayo n'abeera mu kibanja. Kati ekiseera kyatuuka muganda wange n'agendayo mu kibanja kulambula omupakasi yaliyo. N'ennimiro twalimangayo yali yateekanga abo nga tujjayo n'emmere bagireeta e Kampala. Kati muganda wange yagendayo nga September 13th of September 2002 ne bamutta. Muganda bamutta? Bamutta ne bamuziika mu Toyi. Nga tebyali bigenze wala. So abamutta be baliwa abantu abaali baagala okubba ettaka. Yali agenzeeyo mu ngola zino eza bulijjo. Bamutta batya? Bamulumbu kati nze sister wange yaŋŋamba. Sister wange kati gwensika naye omuguwa. Yasooka kutugamba nti baneiba be bamutta. Ate n'akomawo n'atugamba nti waliwo omusajja gwe yali akolera mu dduuka kazini waffe nga managing edduuka lye lyandiboota. Nti yagula abamutta. Kati enkomerero kugamba nga yatugamba bintu bingi. Sister wange yaliyo ku ground ye yagendangayo ku ground naye nga tebitegeerekeka. Kati nze nali bweru nga seesobola nga sina na connections na buli kimu. Kati sister wange n'afolo ne bakwatako abantu ku kyalo. Ne babasiba. Ne bawaayo ssente ne babasumulula. Kati we nakomawo Uganda nengezaako nengenda e Kanungu ku poliisi okunoonya fayiro nsobole okugifolowinga. Fayiro nensanga nga teriiyo. Nga fayiro yabula teri, it was nowhere to be seen. Ne baŋŋamba nti fayiro eri mu ofiisi ya Kakooza Mutale. Kati sister wange n'agamba mbireke mbiveeko kati yagenda wa Kakooza Mutale. Yabikoleko. Ekiseera kyange ekyo mu Uganda nga kiweddewo n'enninnya ennyonyi n'enkomawo. Kati waayitawo ebbanga ttono simanyi oba omwaka gwawera. Kati muganda wange yali alina ekyapa nga kyagenda mu mannya ge. Naye n'afa 2003. Ye yakubuulira kyatuuka kitya mu mannya ge okuva mu mannya ga taata wammwe? Tetwabinyumyanga kubanga yenze twabeera naye nga naye amanyi ettaka lya maama nze saakifaako nali nkyalimu obuto. Kati ye yafa mu 2003. Naye ng'abeera atugamba nti ekyapa kiri wa Kabako e Kaseese Kabakyalira. Nti ekyapa gye kiri era yakiwandiikako instructions. Era maama yatuusa ekiseera ng'abeera akyaliwo. Nga ndi abeera wange ne maama abeera wange nsindika ssente bonna babeera ku medication. Abeera yali alina kidney problems.
Mama n'agamba nti mwana wange nga ne sister wange kwali. N'agamba mwana wange oli mu kubonaabona esente zino ozijjawo zikola otya. Naye engeri gyenkaddiye lwaki temugenda ne Abeere Kanungu ne mutunda ettaka. N'agamba ettaka munoonye abantu balitunde ofune sente zikuyambeko. Kubanga nga alaba spendinga nnyo. Okubaweereza eddagala n'okubalabirira. Yes. Kati Abeere ng'ali awo ye ng'asirise ng'olaba talina complaint, talina kintu kyagamba nti ettaka lyange oba kibanja kyange. Nga ffenna twakula nga ffenna tumanyi nti ekyapa kirumanyaga Abeere naye kibanja kya maama. Taata wange yali alina abakazi 5. Abalala nga yabasengula n'abatwala awalala. So kati nze nendowooza nti yakikola okusavinga ettaka lya maama. Abeere yali omuntu alinamu akasente nga checkinga ku maama. He was a very good businessman. So kati nga tumanyi nti taata yateeka ekyapa mu manya ge for my mother's safety. For protection. Ne tutakifaako nnyo. Ate nga tubeera twogera kati n'atugamba nti ekyapa Kabako yakirina. N'ajjayo fotokopi y'ekyapa n'agiweereza Bende. Bende agitereka abeere nayo. Kati Bende nange nampaako kopi. Kati ne twemanya bwe tutyo tuli baana ba maama ne tutakigendako ate nga tetu expectinga na muntu yena kufa. Kati ono muganda wo omulala afudde 2-3 yali ku kyapa. Kati olwo kyekyaddako nga amaze okufa eyali ku kyapa. Abeere bwe yamala okufa around May 2003, 2004 nali wano nga nakava Uganda nga amaze only 2 months. Maama namuleka nga mulamu nga akaddiye naye nga ali awo omukyala mukadde naye nga muyonjo nga talina buzibu. Nali ndi awo nga bankubira nti maama wange bamututa ensambya nti baakedde ne bamusanga mu buliri nga asagwa nkomerero. Ne bamutwala ensambya n'amalayo 2 nights n'afa. Kati maama lwe yamala okufa nze ndi wano ndikubyeyo sinali sinafuna na butuuze nga ndi awo mbonaabona ndi awo bya wano nga bw'obimanyi obeera slave wennyini nyini. Nga tosobola kumuvinga left and right. Nensindika sente nenonya mukwano gyange ne banyamba ne bafuna aba funeral services. Maama wange ne bamugyayo ensambya ne bamutwala Kabale ne bamuziika. Ne Kabale tulinayo amaka era we baziika. Kakati na sister wange yamala okuziika maama n'addayo Kampala mu maka gange n'asibamu bye yali ayagala bye yali yeetaaga n'abikubako the second week n'agenda mu kyalo mu nnyumba ya maama. Muli gye battira Bende mu kibanja n'abeeramu. Nembeerawo nemala nengenda Uganda nenkubagiza abaana bonna abazzukulu maama wange yali yabakuŋŋaanya nga babeera wange. Nembeera nabo nemala nensiba omugugu nengenda kukubagiza sister wange. Waali wayiseewo emyaka nga 2 nga maama afudde. Nensanga abantu mu kyalo ettaka balipangisa balima
ettaka lyali forest lyali lyonna nga likutte nasanga lyonna lyafuuka flat awaka waafuuka awaka tewafaananika ate wali amalaalo nga awaka nyumba ya mama Kanungu baziikayo brother wange gwenzirako ne baziikayo brother wange ndowooza alinga wa mukaaga bamwita Biremere Amos ne baziikayo Katalina my sister ye yafa simanyi na lwe bamuziika nali mwana muto naye ng'abo transport ezibatwala ekabaale ku limbo maama yali tazirina abaabaziika e Kanungu nsanga ng'amalaalo gaabwe baagalimako kasooli n'ebijanjaalo abapangisa kati nensulawo nentunula nembuuza gundi nembuuza muganda wange Birama bamuziikawa nali manya amalaalo we gali nti biri awo nangamba ani yalimye kasooli n'ebijanjaalo ku malaalo gaffe nangamba yapangisaawo abantu nangamba kino mu kalicha yaffe tekisoboka era si kirungi muntu kulima bijanjaalo ku malaalo oba biri atya ate ebyo kati nenfuna omusajja abo benakula nabo abajjanga kumbuuza nga bategedde nti naze bwe balaba emmotoka yange abantu bajja nemuwa omulimu nemugamba enkeera aje tukolewo tulongoose amalaalo g'abaganda bange kati kasooli n'ebijanjaalo kapaati akaliko amalaalo netubitema netubijjawo netulimawo bulungi nengamba oyo Bakeehena nemugamba anoonya amayinja alongooseewo ate asigale ng'alabirira nemuwa ekipande ky'omwezi nemugulira n'essimu nemugamba waka abeere ng'akolawo ng'alimawo alime n'akaguudo akagenda ewaffe waali waazika nga muganda waffe tayagala kulabirirawo nga nekkubo erigenda ewaffe lyambula nempitako nentuuka ku luzi tuyinawo oluzi baluyita Kiruruma kati bwe natuuka ku Kiruruma nemanya nti mbuze nenkyuka nenzirayo emabega ng'ekkubo tosobola nakufuna ekkubo erigenda ku kayumba ka maama kati nekinkakatako nengamba muganda wange nga abuze lwakubeera mu kibira lwakubeera isolated lwakubanga tetulina abantu family yonna abantu baafa nengamba kati kangezeeko nteekeyo projects musembere kumpi muwagire tube tukozese eka lyaffe lisigalewo kati nenkomawo wano nentegeka nenkola na after 1 year and a half nenzirayo nentwala sente nentuula ne sister wange nemuteerako abakozi nengamba tukole projects zaffe mu kibanja kyaffe ettaka lyaffe libeerewo tulikozese tulabirire abaana baffe abantu basigale nga bamanya nti abawala ba Bulasiyo basigalawo era gano ge maka gaabwe nemala nenkomawo nengenda so no bye nali njogera byonna sister wange teyabyagala naye ate teyangamba nti tabyagala nemulekera ne sente azimbewo agule amabaati azimbewo akuuma kubanga abantu abalima mu kibanja baali balina kasooli mungi nasanga nga bakungudde kasooli mungi era ne brother wange oyo Bende yali alimyeyo kasooli okugenda kumuta yali alimyeyo kasooli mungi era ne bwe bamuta ne bamusuza mu nnyumba ne bamala ne bakungula kasooli ne bafuna ebikongolo bya kasooli ne babiyiwa mu toyi ne bakavalinga the wet place
bamuteeka waggulu y'ebikongolo bya kasooli nga bamaze okumurapinga mu bed cover. Bamutta ne bamuzinga mu bed cover ne bagenda mu ttooyi ne basuulayo ebikongoliro. Yes. Ne basuulayo ebikongoliro ne bamuteeka kungulu w'ebikongoliro munda mu ttooyi. Yes. Ne baddamu ne bateekamu embaawo yali asalisa n'embaawo. Ne baddamu ne bateekamu essanja. Ne bamala ne bayiwawo ebikongoliro. Kati ne bamutwala ne bamwebasaayo. Ne badda waggulu ne bateekako embaawo. Ne bayiwawo embaawo ne bazibyawo ettaka ne baddamu ne basilabinga toilet bulungi. Kati gwe bino wabitegeera otya engeri eyo yonna gye sista wange nga yaŋŋamba. Naye ebikongoliro n'essanja ebyo byonna ab'oku kyalo ekyalo kyonna kyaliyo baamunoonya for 30 days. Abantu bonna baaliyo ba relatives bonna baaliyo era baali after 30 days basalawo okuzikiza muliro bagende kubanga baali banoonyeza omuntu ababuze n'ababula. Kati bwe baamala bagenda okuzikiza sista wange ye n'abagamba nti naye nga tebanazikiza muliro nti waliwo ayamulagiridde omusawo Omuganda abadde asaba asooka agendeyo kwoyo omusawo Omuganda asobole okumwebuuzaako okumulaga muganda we gye baamusudde. Kati sista wange enkeera mbona n'ayimiriza abantu abaali bagenda kukola saavisi ya kuzikiza muliro. N'asooka n'agenda ku musawo Omuganda. N'akomawo n'abagamba nti omusawo Omuganda yagambye nti tebeebaka basule ng'amatu gali bweru. Bajja ku nti crow kiwuugulu mu kiyita kitya? That is ekiwuugulu tikijja kujja kikaabe ekiro nti naye we kinaakaabira basimewo bajja kusangawo omufu. Kati abantu ne batuula bweru paka ssaawa 11 ez'okumakya. Teri yawulira kiwuggulu. Kati ku makya ne bazuukuka nga beebuuza nga banoonya ekyokukola tebakiraba. Muganda wange kyeva avaayo n'abagamba nti mwanywedde nti muyinza okuba nga mwanywedde waragi ne mwebaka. Nti nze ekiwuggulu nakiwulidde. Ekiwuggulu kyakaabye essaawa 9 gwa kiro. Era kyakaabidde mu kitaakafeera awo. Nti era munoonye ku kitaakafeera awo oba mu ttooyi. Kati abantu ne bakwata ekitaakafeero kiri mu lusuku era kiri ku bbalaza lya toilet. Abantu ne bakwata enkumbi ne batandika kulima olusuku lwonna. Omuntu n'ababula. Kati mbu n'avaayo ng'alina omuggo n'akatooki. N'agamba n'afuna abantu abaali awo mbu n'agamba mutooyi mulabyemu. Mbu ne bafumitamu ekiti nga kiwanvu. Ne bagamba nti nga mulimu ekintu nga kigumu. N'akubamu akatooki. N'abayita n'agamba musooke mujje mulabe ku ttooyi eno okusinziira omusawo bwe yaŋŋambye. Ne mu ttooyi mulimu ekintu nga kikaluba.
mwandirabye mutoyi muno kati abantu ne bajja ne batandika kukuba zitooki ne bakola kino gamba tooki nga waliyo akantu ka bbulu akantu ka bbulu yali bed cover yange zino waliwo bed cover ezedda zabeeranga nga zirina ng'ebyoya nali nagiwa maama ng'ebeerayo maama anagiteeka mu ruumu yange nga ka bedroom ako mu mulyango okubeera last born nze nasembayo okubeera ne maama kati ruumu yali yange kati nga bakuba tooki nga bayita sister wange nga bagamba nti eyo bed cover ya mu nnyumba nga bamenya tooyi okumenya tooyi nga basanga tooyi kuliko embaawo mpya kati nga bagulawo nga balaba bed cover nga balaba esanja nga balaba ebikongolero nga balaba ekintu kyebase waggulu y'ebikongolero bya kasooli nga bayingira nga bateekayo ladda nga basitulayo bende kati nga bamusumulula nga basanga bwe basooka okumutta bamutira emabega yali mu nnyumba ne bamusangamu kati ndowooza n'abasimantuka kati mbu bamutira emabega y'effumbiro lya maama ogundi sisita wange bwatunyumiza kati bwe bamala okumutira mu ffumbiro ne bamutwala ne bamugalira mu sitting room ya maama n'abeeramu for some days kati n'akakanyala nga bapreparingawo okumuteeka kati bwe baali bamuziika emikono gyali giri deformed tegikyasobola kundooza kuyita bwe baayagala okumwisa kati emikono baagitema ne bagipanga bulungi ne bamukola straight ne bateeka ekituli ku lubuto side ne side ne baziika ab'Ekanongo omusajja bamutta bubi oyo naye kati abantu abatabende bembadde ngenda nga nkola nabo meetings nga baagala kufuna letters of administration ez'ettaka lyaffe abantu abatabende be bakozesa ekibanja kyaffe be bapangisa ettaka lyaffe ne balimamu emiceeri ne bakola bizinesi ne baleeta gundi fuso ne bapakira emiceeri ne bagenda ne bagitunda abantu abatabende be bajja ne basanga ennimiro wennimye emmere abakozi ne baharvestingawo emmere yange be bajja ne basaawaawo ne balimawo mu nnimiro ezange kati abaamutta baali bapangisa ku ttaka baali maama ng'akyaliwo teri muntu yali apangisa ttaka lyaffe sisita we ye yali bapapangisa sisita wange yanoonya abapangisa naye ate kati wano mukutta ono muganda wammwe ate ye alaga nti yali talina kyakimanyiiko ye bwe yatulaga naye kati nze bwena mu process ey'okunoonya letters of administration mu process yonna gye nabadde Uganda nasanze nti mukutta bende sisita wange yali akimanyi yakimanya yamutunda yatunda bende kuba eventual alaga nti takimanyiiko ate n'alaga agenzeeko ew'omusawo ate n'alaga nti kati musimaawo alinga eyali alaga nti yali talina kyakimanyi nti naye alumwa yes naye nga ndowooza omusaayi spiriti y'omuntu ebeera nzibu kyamulumiriza kati baali bagenda kumuleka mutooyi bagende baali bagenda kumulekawo we yali amanyi kati kyamulumiriza ne kimukakatako
kubanga abantu bo tebalina kye baawulira. So kati nebigenda bwe bityo ebyabende nebigenda bwe bityo kati ne mama n'amala n'afa ne Abeli n'afa kati muganda wange n'agenda n'abeerayo mu kibanja n'akontrolinga buli muntu yenna wa family nga teri asobola kulinnyayo nengezaako nkolereyo projects n'aziremesa. Kaakati ne ŋŋamba omuntu lwaki ettaka lino ya family lwaki abafamily abalala tubalikozesa omuntu omu mu family bw'ati nga yali benefitingamu neŋŋamba kaakati tufune letters of administration tuligabane buli omu afuneko kyafunyeeko buli omu akolere ewuwe. Kataawo awo weyampitire mabega n'agenda n'ayita wansi n'agenda n'apulaninga ne RDC. Awo kati wenjagalira ddala awo RDC gweoyogerako waawa ow'Embalala ow'Ekannungu. Olwo tutuuse mu mwaka ki kuba wali obwedda tuliko mabega? Olwo tutuuse mu mwaka gwa 2016. 2016. Nenyabo. 2016 nasooka nengende ewa chairman LC3 nembimuyitiramu nemugamba ettaka lyaffe liriku ekikyamu waliwo ekitali kituufu ettaka ly'amaanyi 70 acres okubeera awo ettaka tulina abaana baganda bange balekawo abaana ettaka eryo lyetaaga tutuule ffenna ne sisita wange n'abaana baffe tulikozese mu kuba eddungi kubanga nabala abantu abaali mu kibanja abaali balimiramu nga bawera 67 people nga bonna basasula sente. Kaakati baali bagenda okuteekayo amasanyalaze Ekannungu. Mama wange yali ekibira ye nga yakisimbamu emiti kalituusi. Kati ab'amasanyalaze ne bajja mu kibanja ne bajja ewaffe nga baagala kukozesa kalituusi yaffe. Ku masanyalaze? Kusimba amasanyalaze, kutemamu poles bagende bazitreating baweereze abantu amasanyalaze. Kati ne bajjayo ne bakolagana ne sister wange okutema emiti ya maama. Ne bagamba bajja kumuwa $3,000,000. Bateme emiti. N'akolagana nawe ne bamuwa $3,000,000. Abaana b'Abende nze nali mbaweerera. Bonna baali balina okusoma nga teri muntu yenna mwasiriza asobola kubateekako omukono. Kati abantu ne bankubira boyfriend wa sister wange yasooka okunkubira n'aŋŋamba nti kubira muganda wo bwenjogera naye tawulira nti naye ab'amasanyalaze bamuwadde emiti yankubira kuva Kannungu nga ndi wane UK. Yali boyfriend we yali yamuzaalamu abaana naye nga musajja wa ku kyalo yamuzaalamu omuwala gy'ali mu kyalo ewaffe. N'abinnyonnyola nagamba namugambye akukubire mwogere muteese mukole pulaani y'essente ezo nti naye nze tampulira. Kati ze nensirika nga muganda wange sisobola kukola kikumukubira kumubanja ssente naye bwe nagenda nengamba nja kwogera n'abantu nengende wa LC3 nengamba kati tutuule tuwandiike ebintu ettaka liri kukola income eyo esobole n'okuyambako bamulekwa n'abazukulu abalala abali bubi bafuneko.
kubali abatta bende tewaliwo yawolopebwa oba ku poliisi oba n'asibwa ogw'okutta omuntu. Baasibako abantu 3. Abalala ne badduka. Bwe baasiba bamala 6 months erukungiri mu prison. Ne babasumulula. Bali ku kyalo bantu bakulu beba agent baabo bali omunsi beba campaigninga kati babeera trained bebamanyi okuwoleza abantu emisango beba guiding abantu bonna abakola ebikolobero mu kyalo waffe. Je babasiba waliwo n'omupakasi waffe. Omupakasi b'endegwe yali yatwala. Kati omupakasi oyo bamusiba yabeera luzira myaka 8. Ne bamala ne bamusumulula. Kati njagala kugenda wano ono amaze okutunda emiti bakukubidde njagala mmanye kati wano bano ababbi abajja okubba ettaka aba gavumenti abakuwambira mu basement abo bayingirawo ddi? Kati emiti bagitemye gundi nze maze ngenzeeyo mpise LC3 muwandiikidde amabaluwa bajje ettaka tulikozesa nze ne sister wange mu butuufu nga buli kimu kyonna ab'obuyinza bamanyi oba tuligabane sister wange atwaleko n'abaana batwaleko nange ntwaleko buli omu abeere n'akapaati ke. Kati awo LC3 najja n'akola meeting ne tukola minutes ne tugenda sister wange n'agamba nti ye meeting tagikiriza kubanga omwami oli brother wange gye yali akola nti yali amwagala abeere mu meeting eyo nti tasikiriza kintu kyonna nga oyo kazini waffe nga taliiwo. Kati nenzirayo 2017 ne tukola meeting ne tusinkana ewa brother wange cousin brother wange oyo sister wange gwe yali insistinga mbu ye musika waffe. Ne tusinkana ewe mu office ewe alina office e Kawempe ne tugenda ne tusinkanayo naye meeting yaffe teyakola meaning kubanga yali confrontation yokka my sister yenga confrontinga yomba aleta bintu ebikwatagana mu kubende. Kati bavaawo kati my sister wange n'agenda na meetinga DPC na meetinga RDC naita DPC. Kati ne bagulawo fayiro ne batandika okubeera nga bayita sister wange ng'abawa information nga bwenjikuwadde. Naye alina story ye kaakati nga bategeera nti ettaka abantu baafa. Ate nze mbeera bweru nawangangukira bweru yadde nzijayo sisobola sina maanyi sina connection sina bantu. Ye sister yagenda kwogera byayogera nga tamanyi baagamba bali mu kuwuliriza nti ettaka bannyini lyo tebaliiwo. Bali baafa aliwo omulala abeera UK ajja biseera na biseera. Kati RDC bamwita Haji Shafik II ng'atwala amawulire mu State House. Ng'abatotola buli kimu ng'amaze okuyita sister wange n'amutotola buli kimu kati ng'atwala amawulire mu State House ng'abanyumiza. Kati bamugamba tigenda okole bwoti.
ng'ayita sister wange ng'abeera amuyita ng'amugya ku information nga sister wange amubuulira abaana bonna maama nga bwe yabazaala in alphabetical order buli bwemba ngenzeeyo kyendeese kyenkoze bwe baliwo bali luddawa kati nga sekandi nga akola arrangements nga banteeka mu system nga bwe nva ku nnyonyi nentuuka e Kampala nga baba bakimanyi nga bwe male Kampala omwezi neninnya ennyonyi nenkomawo wano nga bakimanyi kati bo nga batandika prosesi yaabwe yakutwala ttaka teririko bantu teririko mwasirizi sister wange teyasoma nalongo teyasoma abafamire abaana ababrother bange bwe baleka tebasoma kati nga bakola plan nga balibba kati nalongo wensinga okwagala wano we wano we batandikira odditeekako projekiti ya okwagala okulaga nti projekiti ya World Bank gye bagenda odditeekako katawo projekiti ya World Bank awo nange we nagenda nagende Kanungu over 2017 over 2018 2017 so bwe naliyo ne abakozi bange ne baŋŋamba nti waliwo pick up eri wansi eri ku Hakiruruma nti bajeyo obuuma nti balina ebintu bye bali mu kupima mu kibanja nti bali mu kunoonya minerals nali ngenzeeyo n'omwami wange ne mugamba jangu tugende jangu ndina kyenjagala okulaba n'alinnya mmotoka ne tugenda tubalabe mbabuuze baani abo kati twali tugenda nabo nga basimbudde nabo nga bali mu pick up basimbudde ne tugoberera pick up sikyajjukira simu baagiba nga eriko akapanda akali ku pick up omwami wange nangamba nti it is a Canadian company nti company yagitegedde it is a Canadian company nti bakola mu bya minerals and they must be looking for minerals because this is a Canadian company I'm surprised how come they are here naye mbu basooka wa sister wange nze nali nafuna bwe nalaba nti sister wange she is not welcoming me naye nfuna akafo mu somewhere on top of the hill nga ngendayo ne tent nensula mu tent ne mwami wange nemala nendekera ab'okukyalo sente ne banzimbirayo akayumba naye nga ebiseera ebyo nali mbeera mu tente nga waliwo ka distance 70 acres is a big land that's a very big land kati okuva okutuuka ewa sister wange nasanga nga bavudde meeting gye bakola ne sister wange nga bavuddewo ate nga bamaze okutesting ebintu byabwe nga balinye pick up bagenze so kati amawulire awo nengafuna 2018 nenfuna amawulire nti sister wange n'atandika okubuulira abafamire nti njagala kugabana ettaka eryo nti naye ate sisobola kuligabana nti waakirinza okugabanako nti gavumenti eritwale for free
era bye yagambanga ba RDC. Naye yo ina kyewamukola kyewamusobya kyonna kyojjukira nti oba mwalina obutakwatagana bonna ewantu wonna kuba omuntu nga muganda okuwalana okwogera ebigambo ebyo kitegeeza alina empalana ey'obuntu ate nga yamunda gweoyinako ojjukira wonna nti temukwatagana. It is very sad ate ekyo kinkola so emotional kubanga muganda wange oyo sina kintu kyonna kye namukola era simusobyangako kantu n'akamu nze okubeera nti nali last born olwaso when esente ze nasooka okufuna akantu konna ke nakwatanga konna nakasookera ku baganda bange nga mwagala kyekimu ne bannyinaze era bwe namulaba nti nasooka nemulaba nti alina ekintu ekyamunyiiza ku mutima ekifaananyi bwe nakiraba nagenda nemuyita nempita ne bbaawe n'omwana wa Bende nali ngenze naye mu kyalo n'omwana wa first born wa maama namuyita ne tubeerawo nenfukamira nemugamba nti oli munyiivu naye simanyi kiki ekyakunyiiza naye oba nina ekintu kyewandowoozaako mu butamanya badde nkusaba mama wange onsonyiwe kubanga siina muntu yenna mu nsi yonna abantu baffe bafudde bonna baweddewo maama yafa n'omulaba n'omuziika saaliwo oba ekyo kiyinza okukujja mu mbeera nti saakomawo kuziika maama naye naawe weka waŋŋamba nti sikomawo nensindika sente nenkugamba kampangise bannyinaze aba funeral services bakubeererewo naye nsonyiwa baawe n'akaaba muganda wange n'akyuka we twali tutudde nga ntunuulira nga ffenna tumufeesinga nga tutudde akasaako n'atukuba omugongo n'atunula eri ne tukaaba n'abaana ne bakaaba era naddamu n'enkikola nga bayisa olukiiko awaka olw'ekibanja mu ofiisi ya LC3 kubanga yawuliriza statements zaffe n'anoonya ekiriwo nga takitegeera naye nenfukamira nengamba simanyi nange ekiriwo nga bwe mundaba naye tuli bamulekwa nga bwe mutulaba abantu bonna baafa ne batugwako tuli babiri ana mwana wa kutaano mu nyumba mu lubuto lwa maama nze ndi wa 11 mulaba nga maama wange era mwagala kubanga kyekyo ye muntu yenna gwenina mu kika kyaffe naye musaba mu maaso gammwe nga bw'otuyise ng'oli LC3 ate nga oli muzadde n'otubuulirira ebigambo by'otubuuliridde byonna nze nzigyemu ebyange nsaba ensobe yonna gye nakola ana mu butamanya ansonyiwe okuva olwaleero. Mugatta maama ne taata bonna be bamu? Well, ana mwana wa kutaano. Nze ndi mwana wa 11 naye nga waliwo yafa kati nze ndi wa 10. Naye ate mu story history ya family. Egamba nti ana si mwana wa taata. Mama yanoba.
nga taata awasiza abakazi abalala. Yali muto nga taata amuyisa bubi. Yali mulekwa nga yakula ne sister we. Nga sister we eyamukuza. Kati sister we nabo nga basengukira e Kabale ne bajja e Kanungo olw'okubeera kumpi ne sister we. Kati taata bwe yamutawaanya n'akwata abaana be banna be yali ayina olubuto kati myezi ena sifuna periods. Mbu muganda we n'amukebera bino maama yabitugamba. Kati muganda we n'amukebera n'asanga nga olubuto lukola ki olubuto lukuba. Kati muganda we yali mukulu muganda wa maama naye yali last born muwaabo. Taata yali aze kukima maama ng'abeera ajja nga muganda wa mugamba genda abeere wano. Naye ate nga takimanyi nti baawe naye kati yamufuudde ennimiro. Kati muganda wa anti wange olw'okulaba nti ye yali mukulu ate ng'ali smart. N'atuma ku taata. N'agamba jja wano omukazi wo n'abaana bo. Bazeeyo. Kati taata n'azaayo maama mu maka ge. Naye maama ng'ali lubuto lwa myezi 5. Era yamalawo myezi 4 n'azaala omwana muwala. Kati abantu ne bamubuuza ne bagamba Joy nga wayanguye. Nga wayanguye bananga omwana omuwala kati omwana erinnya lye yaani. Kati maama naye kyekwe kubagamba nti nze mundeke ekyange kinjaha mutima. Ekyange ekizibu kyange kinjaha mutima. Kati omwana ne bamutuuma kinjaha mutima. Kyama kye kinjaha mutima. Kwe kumutuuma kinjaha mutima. Kati kya mutima n'akula awo maama n'atandika kuzaala abaana nga bamuddako. N'atuusa ekiseera taata amanyi omwana siwe naye nga tamunyega tamufaako. Kati maama n'abeera girite n'ayagala omwana ono atali wa taata amuzeeyo ewaabwe Kabaale bamulabirire. N'amutwala e Kabaale n'abeerayo naye nga era ekyana kisigala nga kyana. N'abeera mwana mwakaaba, mwana mubiisi, mwana mukakamu kati nga abantu n'abalema. Ne bamuddiza ne bamukomyawo e Kanungu. Kati abaali bamuddako nga taata yabatadde mu church schools nga basoma. Kati ono tebamuteeka mu ssomero. Abaamuddako ffenna ne batuteeka mu ssomero. Kati ye nga tebamunyega. Kati ndowooza awo ne mu ntalo z'abazadde ebigambo kwegamba yakimanya nga muto nti si wa taata. Kati ne kimukuliramu. So kati ndowooza nagenda okumusitadinga na buli kimu n'ebigambo bye yali ayogeranga ne maama oluusi baafunanga problems nga ne beevuma kiro kiramba. Nze nga mbeera mbiwulira. So kati bwe nalaba embeera n'omutima n'ebintu byakola neemanya ye yakula ng'amanyi nti ekintu ekyo kyekyamuleetera omutima mubi fe okutukyawa. Era naawe kennyini bw'ova wano n'omuvisitinga n'otuula naye ojja kumunoonya otuuleko naye ojja kumulaba ojja kukiraba.
teri kye twamukola naye okulaba nti ffe twakola maama ng'atwagala ng'atulabirira ng'atubudaabuda ng'atutwala ku ssomero bwe tutyo ekintu ekyo yakiraba n'abeera nga ye alowooza nti si wa famire. Kati ettaka fe abaagamba nti ettaka be baalabirira obulungi abaazaalibwa mu ttaka ayagala kutulaga nti ajja kulyonoona oba gavumenti eritwale naye teri muntu yenna ava mu musaayi gwa taata asobola okulirinnyamu era teri muntu yenna ava mu musaayi gwa taata gwe bakkiriza kusayininga ku kipapula kyonna gye bantwalanga okusayininga. Baabagaliranga bweru kubanga it was a special request. Yakibasaba ate ne bamuwulira kubanga kwaliko ssente ye nga bamufevalinga. Naye abasajja ba gavumenti nabo bw'owulira ekintu bwokyo n'okidetectinga ate gw'ofuba kugatta bantu kati bo bakikozesa nga advantage kubba ttaka. Bamuprotectinga bakikola obvious. Nga ne letters of administration okuzifuna olina okuzisayininga ng'olina trustee. Nagenda ne step brother wange nagenda n'omwana wa mwannyinazi naye baabagaana tamutima abaana be baamusayiningira ne looya we ne chairperson LC1. Nze driver wange yali antutte ono that night ate nali nkozesa Uber emmotoka ezange nga sikyasobola kuzigenderamu olunaku lumu natambusanga mmotoka 3 oba 4. Wano wansuula njivaamu neninnya endala oba neninnya nengenda mu supermarket oba mu office gyengenzeemu okuvaayo oli nga yangambye edde namba nga ninnya mu mmotoka ndala sisobola kuddamu mu mmotoka gyenzize nayo. Driver ye yansayiningira as a trustee. Brother wange yali atudde awo baamugaana omuntu aliko erinnya omusaayi gwa bulasiyo yenna baamugaana. Mu agreement nagikuweereza ey'aba ministry. Ngenda kugicekinga sijjukira mbadde sinabyo gireviewing. So ekintu kyonna ekikwatagana ne taata kyonna bakiblockinga completely. Kati mbadde njagala mbadde nsaba. The shadows fall where trust once stood. You cut the cord with your own blade. What price was worth the bond?